Nejebuli ya nebibina vyo bufuze bivuganya government. Sako ni wana vyo bufuze abenja ulo bachanya inyamitwe. Olwa senka gale wechi wina cha Democratic Party Nobert Mao. Okukole ndagaru ne President Museveni na wewa nubwa minister. Ngakati ya minister wasema teka ne chitongole chilamuzi. Olwa liroba na chibina cha FDC. Na boba vude mwa mwasi kundaganu ya Mao. Chitu zibu walida kwa takaneba nafawamu. Between our opposition. Kubanga, tukola kanyo na yebanga dene, nete muli murundi na gumu, kutuwae tukizganyiza, tukende maso fena. Eda, dozo wekitiba mawa tuyambi nyo, okuvayo, na alagezi. John Chikonyoga amyuko mwogezi wechibina chi FDC, agambe no ye muku nsonga lwachi FDC ze simbile kuri. Echebibine bivuganyo Okwegatta kubanga banna babamu tebali na mugongo. FDC ya wali jizuwa, abavubuka abamu n'abakulu abamu ogenda okusikayo Dr. Besigye mu lukiiko lwa TDA netumugamba twatunoonera biseera abantu b'oteesa nabo bumala okuteesa nabo balina bye bateesa nabo abalala. Newankubadde bangi ku bannabyabufuzi okuva ku ludda oluvuganya gavumenti bazze beegatta ku gavumenti omuli Minisita Betty Kamyali wa Federal Alliance, Oweekitiibwa Joyce Nabosa Ssebuggwawo, Beatrice Anywa, Anita Mongo n'abalala Kikonyogo agamba abantu sekinnoomu okusala eddiiro kyawukana ku ssenkagale w'ekibiina omulambo okusitula ekibiina kyonna n'akiwaayo. Naye ate okusitula banno n'obasitula mu kibbo ne batwala sayidi endala ekyo kyo kiba kirala ati bogamba bava mu FDC abava mu DP ne bayingira mu NRM bayingiranga abantu ne constitution ya Uganda bakola ki ebakkiriza. Chiba chanja ulo chobala chomukuru mawu chinene ko. Mawu ya tegeza nti agala kuteleza boludo oluvuganya government. Wabula Kikonyogo kinache uunya kubanga tewali ya musabye. Ama zimagali tifunamutu. Kati wabaya gendo kuteleza fwe katu tegede. Katu msawaso kateleza tuli ya bachari teleza mficha. Kuli mwega takolu vanyuanga mazupi teleza. Nini tunamutu. Awavubuka ate awachakura mbio fuzi. Chitu kubia wala nyo. Newe wawu. Awabanduwe batu abali miaka nkaga atano. Avuka timuga mumani, tuino kubali kawe bali, bone bagiani mamu 7 ali miaka jawu. Mwchisera chino, Kikonyogo agamba bata niso kubusa buso mkaku wa iPod. Obadde Lagucci alina omulamwa bwatu n'ategeeza ng'ekibiina bakutuula balabo banaasigala mu mukago guno. Ronald Kitanda ne Jackie Nantale, BBS Telefaina, Gambuuze. Ochagenda maso na mauli ya Gambuuze kakati ng'emivu.